nsonga ku nsonga mwebale kutugoberera mwebale na kutulaba mwebale na kubeera nga mwekuumira ku KTV akadde konna. Njagala kubajjukiza nti wiiki gye tulimu wiiki mukyusabulamu era njagala kubajjukiza nti abaweereza baffe bonna bwe bali tutambula nabo mu lunch hour ne mu services zonna eza Christianity Focus Center ew'omulabirizi Dr. David Livingstone Kiganda Saalongo ne Pastor Cindy Kiganda Naalongo. Bwe ngamba nti mu services zonna ntegeeza nti ne mu lunch hour jangu tusabeko ffenna kubanga eno wiiki yanjawulo omuko life changing week. Tugenda kubeera ne Prophetess Judy Anderson tuli naye okuva Canada, tuli ne omusumba Masia Baleti okuva Canada, tugenda kutambula ne Pastor Cindy Kiganda n'abaweereza bonna aba Christianity Focus Center waneeno mu services zaffe nga bwe zitambula mpola mpola. Era nga n'olunaku olwaleero lunaku luwa lunch hour saawa 6 jangu ate ne midweek service ku ssaawa zigenda kubeera 10. Jjukira nti no wiiki eno mukyusabulamu tugenda kutambulira ddala nayo mpaka nga 17 olunaku lugenda kubeera lwa Sunday. Awo nno abagenyi baffe we tujja okubata tubasiibule mu butongole naye nga batukoledde ddala bulungi. Jangu onyweza ebyo byonna bye wayayaanira mu lukuŋŋaano lw'abakyalo olwakaggwako. Jangu oyongere okuteekawo amaanyi n'embeera Mukama Katonda akwanukule mu byosaba mu National Prayer Day, mu Kickstart n'embifo ebirala. Ate naawe yabifuna olina okubinyweza. Mukama Katonda tatugambangako nti bwe mmala okubawa mwesuulireyo ogwa naggamba. Nedda munnange olina okubeera nga obinyweza mu ngeri emu oba endala. Mukwano gwange nno gwe atugoberera. Nyongera okusaasirako munywanyi wange Nyanzi Live tali bulungi nakatono. Musajja wange Nyanzi Live mulwadde era twongera okumusabira n'okumusaasira n'okugamba nti katusuubire nti Mukama Katonda ajja muwonya mu bwangu obwa ddala asobola okubeera nga atakomawo akakalabye emirimu gye mu mbeera eyo mu ngeri eyo. Naye World Health Organization yatugambye nti temubeeramu birowoozo biri ebya COVID-19 ku kirwadde kino ekya hantavirus lwakuba nti abantu bambi bakyalimu erituma eya COVID-19 balowooza nti kyekimu ekintu bakikutte kannabwala. Kyemmanyi ti ne minisitule yaffe wano ey'ebyobulamu era weeri era ekirabira ddala bulungi. Kyekimu ne munywanyi wange Tangaaza Mukwasi naye twongera munnange okubeera nga tumusabirako ate asobola okubeera nga mulungi. Omusayiro ogamba otya sisinkano gumite era tunaatera okusumulula mu amatu ku KTV ku 93 FM. Amaaso n'amatu ku KTV musobola okwewangulira muyingire mu draw ezinaabatuusa ate wali eri mu mpaka ez'akamalirizo ku lunaku olw'ensisinkano gomite. Nakugamba nti tulina akazannyo kaffe akageegeenya. Ogenda kugeegeenya politician, ogenda kugeegeenya munnabyamizannyo, onoogeegeenya munnakatemba, onoogeegeenya munnamawulire, ogenda geegeenyaani. Munnange nno olage ekitone kyo osobola okubeera nga naawe weefunira ku ssente. Ndowooza abantu mubalabye abazze beeriira ku ssente nga bageegeenya bugeegeenya baamooti bapadde bitama omugenzi. Waliwo wano tikyani mpamire n'abalala waliwo abo abageegeenya President Museveni n'enfaanana. So it's some kind of comedy ate nga olumu abeera stand up comedy gwe tubeera naye nga wonna kuzuula bitone. Abanaayimba bajja kuyimba nga bayitira ddala mu nnyimba zino ezaffe eza gospel. Abagenda okuyita mu bibuuzo bayinza okuba nga bibuuzo. Kyonna kye tunaasalawo nga Mwami Kajjubi atugambye nti tukole kino nga ssentebe w'enteekateeka ez'okumulundi guno ez'ensisinkano gumite kye tugenda okubeera nga temunange tutambula nakyo mu buufu obwo era mu ngeri eyo emu oba endala. Kale embeera mu Kampala nayo yabadde bwetyo olunaku olwajjo lwabadde lunaku lwa kuwummula mu ggwanga naye si bwe kyabadde ate n'enkyukakyuka ndaba y'amaanyi. Edda celebrations ng'ezo nga weeziri naddala ekkololo embeera yali ndala nnyo. Amannyinaze ndowooza ntwala akaawo mu embeera nga bwe yabadde olunaku olw'eggulo naddala wano mu kibuga Kampala. Bannamawulire baffe batambudde bulungi nnyo
okusobola okulaba nga ate batufunira ebitonotono ebyabaddewo nga okulayira bwe kugenda mu maaso sayidi ziri ez'ekkololo. Okulayiza abakulembeze abalondwa mu kulonda okuwedde kutandise olwaleero n'okulayiza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okusinziira wali ku kisaawe kya Mefuga Kololo. Yoweri Kaguta Museveni swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Olunaku luno olwaleero lwalangirirwa ng'olw'okuwummula wano mu ggwanga okusobozesa buli omu okugoberera ebigenda mu maaso. And quick time, and also an arms display of selected UPDF arms. They will join in. Ekibuga Kampala bwe kito kisiibe kikkakkamu newankubadde ng'abantu ab'enjawulo bakedde kukakkalabya mirimu gyabwe. Abamu ku bano batubuulidde nga bwe bakola emmere ya leero. Kulu maama luyina bannyinirwo abayinamu kuki ku ssente naye ffe nga ffe abawejjera ababeera eno banoonya ya leero sisobola kgenda Kololo kubanga ne bw'obanga ompadde emitwalo ebiri nga bwe tuwulira ndi babawo ebiri ogenda Kololo tezina gisobola kukola ki kunnyamba. Enkwatiriza wano nga nange noonya engeri gyasobola okubeerawo funira abaana bange ekyokulya okusoma abakyala bange n'abakyala babiri naye omulala mulwadde wa kansa. Tetwafunye obudde kugenda e Kololo naye lwakuba embeera ya kunoonya mmere y'abaana naye ngaffe ku mutima naffe tuli basanyufu we tuli. Nanye kugenda e Kololo nganze omu muzeeyi mwagala nze nganze naye ngambye sijja kugenda kuba embeera y'ensawo nki nafu. Abamu ku bano betwogeddeko nabo batubuulidde nti n'emitendera egiyitwamu okusobola okwetabwa ku mikolo gy'okulayiza omukulembeze w'eggwanga tebasobola kubeera ng'ate bagituukiriza. Kale nga nakyo kibakugidde okubeera nga tebeetabye ku mikolo gino. Ennaku public holidays ffe tubadde nga tuggulawo so tuli ku kikwate endowoozo engeri gye tuli abo Abafirika ffe twabimanyiira ebyo nti ne ba public holiday tusigala tukola so tekize nti kyakulayira kwa mukulembeze wa ggwanga so ffe tuli ku kikwate nti biri biba by'abaasoma. Kololo ino okubeera ng'olina ebyokwogerako ebiwera ate ffe tetubiina bulungi. Kololo tujagala okugigendamu naye n'oluusi obusobozi tutuuse Kololo tetuba nabwo. Kwakati okuva gye nkolera ngende Kololo nsiibe nga ngenda na kusiiba njala oluusi ntambuza na bigere so akuvalo ne ngenda Kololo. Kati bano baagala omukulembeze w'eggwanga okutereeza ebyenfuna ng'amaze okulayira mu kisanja kino eky'omusanvu nga kw'ossa n'okumalirawo ddala obuli bw'enguzi obufumbekedde mu ggwanga. Kati nga bwe olaba gavumenti eno Uganda Corporation myaka 3 kudda wansi abavubuka tuterewo emirimu. Pulezidenti oli mukulayira nakati mazima ndi wano siri Muganda somoka mayengo ndi wa ku boda naye naze kunoonya sente wano Kampala kuba omulanga kaserekerawo kunkwata please announcement Museveni. So okumusaba muzeeyi alowooze ku transition alowooze ku ggwanga lino ligenda sigala litya singa aba nga taliiwo naye alabike nti amalwaliro bateekamu ebyetaagisa nti nga abantu abasajja abakyala abaana abalwadde ba kansa nabo basobola okubeera nga bafuna obujjanjabi. Naffe kati ebintu byonna tukolera mu looni. Tutereereza ebyenfuna atereeza enguudo amalwaliro amasomero naye n'ekizibu kyasooka okutereeza asooke yeegobeko abali b'enguzi kubanga abali b'enguzi be batuleetedde buno obuzibu bw'okola ki omuntu omu ayina sente z'abantu obukadde 5 zonna zimaamidde kati gwe bwe bagamba nti omuntu yaguze emmotoka obukadde 13. Kimuli Abdallah ne Adit Nakaibale, Crack TV amalindirire. Thank you very much Kimuli Abdallah ne Nakaibale. Kuliko eyo nnyo sayidi eyo bwe bityo byatambudde abantu batunuulidde nnyo
ebirina okukolebwa ekisanja kino era nange ndi wamu nabo banange temubayiwa abantu babalinamu nnyo essuubi ate ne ku kisanja kino mufube nnyo bannabyabufuzi okulaba nga ssente muzireka mu bitundu ebyo bye mukiikirira n'abakozi ba gavumenti oli kaawo w'Kassanda oli MP w'Kassanda oli MP omukyalo w'Kassanda oli kansala ow'Ekassanda n'ate munnange emirimu gyo gyonna ng'oggyeko k'ofiisi okukatuulamu Kassanda tebafuna ku ssente zo za musaala mu Kampala tobeeramu singa gwakiikirira Central Division oli wa Kampala Central Division n'omusaala ofuna gwa Kampala Central Division nga meeya oba nga MP wa Kampala Central Division n'ate munnange ebintu ebyo byonna obimalira kawempe gy'obeera gy'osula olumu bbaawo olumu gundi so ennonda eyo nayo ezzeeko nzibya ebitundu nti ekitundu ogenda n'okisanga nti ekitundu bakiyita Mityana kirina MP wa municipality zaake kirina MP wa Busujju Kalwanga kirina MP owa Mityana South nti Makumbi kirina MP wa Mityana North nti Kibedi Nsegumire kirina MP omukyala nti ye Nabakooba bonna abataano oyinza okubasanga nga mu mwezi babeera Mityana emirundi egyena naye nga gwe balamu akasente kaabwe ke bafuna bawe miliyoni 8 buli omu bonna abataano mu mwezi baba mu miliyoni bimeka 2 how much money ku miliyoni ezo 2 zofuna ku lw'abannamityana abaakwesiga meka zooteeka mu kitundu ekyo si mu kuteekamu mbu masomero go nedda ow'ettooka omugulako school fees ozisasulira mu kitundu ekyo ebyemizannyo wagira bya mu kitundu ekyo oba ssente z'abanno zofuna ku lw'abannamityana ate gwe ozispendingira jjinja kati abalonzi muyiga okukola ekintu ekyo mutunuulirenga nnyo ekintu ekyo abantu be mulonda awo around obulamu bwabwe buli butya kubanga ssente gwe nowolabaawo nga paani akugazzeeko olunaku lulamba gwe manya teriba mulya abandi mulidde abaana b'abakaawo abaana b'aba LC bano abalina ku ssente ziri mu gavumenti abalina ku ssente ze bafuna ezo babambaga bakalera boyo afuna na za bwerere baladisi bani bonna tebasulayo tebabeerayo tebawangaalirayo so at the end of the day money in circulation mu kitundu ekyo ne zibanga ntono era bwe buzibu obuzze ku ssente za PDM tovola abantu babeereyo ne beebuuza naye ssente ffe nga tetuziraba sinti ssente abantu balina kuziraba ng'ozeetise mu bibokisi oba nga bagenda kwolezaako mmotoka yo miliyoni 180 mbo baziraba how do you spend that money zofuna ku lw'abantu abo kuba ozifuna ku lw'abantu abo ogenda n'owulira omusambi w'omupiira omu ng'agamba nti nze Sadio Mane nze ndabirira ekyalo kyonna ekyewaffe abasajja bwe bafuna ku ssente zaabwe bazizza waka buli afuna ku ssente gendako mu saidi z'omu western mbalala n'awasigadde lwaki olowooza wakulaakulana nnyo bali nnyo maje nagenda nempita mu bitundu by'embalala eyo wa yonna osanga ennyumba nga bazise nga bakugamba eyo ya Sergeant Gundi naye ye bw'afuna akasente ke nga gy'ateekako amabaati nga gy'ateekako fe abaffe abali wano mu Central wano abaana baffe abali maje poliisi n'ebirala olufuna akasente ng'awa sisita we ng'agende Saudi Arabia ng'avamu amuwaayo 10 ng'agende Dubai mbwakakalabye bwe mufuna so investment yeno okati ogenda okwesanga ng'ebitundu biri birabika ng'oba ebikulaakulanye ennyo kubanga olwawo nnyo okusanga mwami kankugereze mwami Tayebwa nga aspendingidde munennyo ekiri awo basooka lowooze leero ogenda olaba Friday Masaka Road very busy Sunday very busy coming back enemukono olwaffe lulwawo okuyitako n'emmotoka ez'abannabyabufuzi abagenda ebuyiko okulaakulanyayo lulwawo oluguudo lugenda kujjamu binnya teryayitako lulwawo so nsaba nnyo bannabyabufuzi ne banna abalala abakola mu gavumenti kaawo oba ne gavumenti ekyuseemu President Museveni bw'oba nga mulonda abantu abo bakaawo kati buli kitundu kirina abaana baakyo toleeta opiyo n'omusakassanda I'm not discriminating but money in circulation ziganya okunywera mu bitundu nti oleeta headmaster nga wembaali n'omuleeta gundi wembaali n'oleeta deputy wembaali naye nga ate bakulira amasomero g'e Kassanda nga oyinza okugamba oba e Kassanda yo tebaasoma kwate headmaster w'amasomero ga gavumenti ag'e Kassanda ebayina abaana kati abasobola okugakulembera muteeke yaabo
bakkaawo muweebeeyo okitegeera osanga farming officer ng'ate ava yiri eri Teso naye ng'ali wano eno non because nti oba akola nnyo ne bye bakola bye bimu era kumpi bifaanagana naye sente zaffe sente zino ez'abantu abo zisigaleawo waweerezaawo zisigaleawo ekyo nze kyendiko tetugenda kwata muntu ategeka atajja ategeerere bopiyo tekikola DPC baweze ate era n'abantu bano okugjamu ebigambo bino mbu laba abakulembeze bonna babasaidyemu byebyo ebireeta ebyo kubanga ne bopiyo basomye bokyani boduulu naye ate bagenda okulaba kaawo deputy gundi nani balese Kisekka Mugwanya ate be bagenze Teso okitegeera at the end of that day n'okulwanagana n'okusikaŋŋana emiguwa kubeera kw'amaanyi mu kitundu naye singa ekintu ekyo kyali kitambula nze mu mupiira oba nze ndi musajja wa mupiira nnyo example zange nziweera nnyo ku mupiira bwe twalinga edda nga tulaba ettiimu ng'Abadaaki nga bakyalina ensamba eri ey'edda nga bwe bakwata defense yaabwe bateekamu oba balina abasambi baabwe nga basambira mu Barcelona baleeta aba Barcelona bannayi mabega waakiri bonna ne babaayo ng'eyo defense omanye ejja kwetegeera naye gwe bw'okwata owa Man U omu n'okwata owa Liverpool omu n'okwata owa n'obassa mu nsi yo kati nga bwe zigenda mu World Cup buli omu asamba era ojja kusanga ensi ezirina ku basambi nga banjawulo omukko naye nga basambira mu kiraabu emu zitera obbapiikinga ababiri ne zibateeka wamu so that bakonsolidating ekyo betegeera basobola obuweereza obulungi kubanga bava mu kifo kimu so obuweereza bukyukemuko okulondalonda abaweereza kikulu nnyo nti buli region efuneyo omuweereza mu ministry biki ebyo n'ate ne region okufuna abantu baayo nga be bakolerawo bennyini babapiininge nga bo bennyini bali enguzi nga tebalina gye baddukira naye omuntu wuuli abeera Teso oluli enguzi yaffe waneeno nga bamuddusa nga addayo ewaabwe batandika munoonyezeeyo naye kati Mugwanya nkumanyi obeera wano Kasanda nkumanyi mba nja kukulaba okole gaddibe nga lye nga nkulaba nga oli awo so ebifo ebyo weebiti ebimu ebisinga tutandika olonderamu abaana baamwo babeeremu ba CDO bakaawo ba parish chiefs babeere baana boomwo electoral commission abantu mbateeke nga boomwo abaana abo bafune ku mirimu ekintu kisobola okuba nga kitambula bulungi malidadi sana mwanyinaze tukyayongera okutunuulira ebintu by'okulayira bino mpolampola nga bwe twongera okulinda ku bagenyi baffe okulinda ku bagenyi baffe naye ndowooza baakooye nnyo mu kulayira ate n'abalala nabo ne bakoowera ddala mu kujja naye era tekijja tugaana katutunuulireko katono nnyo ku bitunuuliddwa ennyo mu kisanja kino ebitunuuliddwa ennyo mu kisanja kino singa gavumenti eneeba nga byegenda okuba nga etuukiriza n'eteekubanga like ate etandika zunza ssente ziva eno ne zidda eno tulina oil and gas development okwongera okukulaakulanya amafuta gaffe ne gaasi ge tusuubira nti mu mwaka guno taapu zijja kuggulwa ga tufuneyo ku mafuta agasooka gavumenti eno eya President Museveni eyalayidde olunaku olwajjo mu kisanja kye ekyomusanvu etunuulidde nnyo obusika succession planning egenda kubeera etya bantu tugenda kuwa tutya soft landing omukulembeze waffe ate era n'ebyobufuzi bigenda kuba bitya ebitebenkevu mu kisanja kino nga tetukozesezza biri byonna bye mutuyisaamu mubimanyi era ne Nambooze yattefayinze n'agamba bannange bwe kitaba ki palamenti eno ey'e12 bw'etaakole bubi nnyo in fact 11th parliament tegenda kwerabirwa eyo palamenti ey'e11 byabadde bigambo bya Madam Teacher Madamu Nambooze n'agamba palamenti ey'e11 tejja kwerabirwa emu ku palaments ezisinze okubeera ezaagaddibe nga lye mu ggwanga erya Uganda so twagala okutunuulira succession plan ne political stability tugenda kubeera tutya ng'ebyobufuzi biyimiridde bya muggundu naye binaayimirira nga wakyaliwo abagamba abasibe baffe baana baffe bali mu makomera nga wakaaliwo abagamba nti nze mbutuufu lwaki sikwatagana na gundi
nga tukyalaba abantu nga engeri eyo. So nze ndowooza political stability yanditandise nakuwa bwenkanya eri abantu bonna abali mu makomera. Yes, abakulembeze bo mubawadde mugenze mubataba Ssebuufu Mbalaba bali bweru bwe batyo n'abalala kozi kati bano mukwano gwanyu Muwanga Kivumbi ne gurupu ye bakireewo abo bo we batyo ne kansubire nti plan ya kutaba va waggulu nga mukkirira wansi. Awo no political stability ejja kulabika. Nze ndowooza President Museveni baadvisor nabo bamugambe nti political stability mu Uganda ekitandikirwako kyandibadde kuta baana bonna abo abalowoozebwa nti bakwatibwa, kubanga newe munaabapiininga mutya nti bazzi ba misango community oba population oba abantu bonna mu ggwanga erya Uganda baalemu ekyo kiko, kubanga bonna abasinga figures eziriyo bali bannabyabufuzi ate n'ebisinga ebyabakwasa bali awo. So political stability era ndooza ne mu Tanzania walaba Madam Suluhu kye yakola, Her Excellence Suluhu Samia yataba nabo n'abaali bagamba nti no era abo baba kubakwatira mu Uganda emya bani batadde 231 oba 36 ne bwe yalayira bw'ati n'agamba kyekyo. Kakati bano nabo bwe baba nga bayisibwa mu makooti obwenkanya bwanguwe ate Onyumu yatulaze nti buli kimu kisoboka. Omanye eby'Onyumu biina engeri gye byaguddemu amaaso nno mmwe mulowooza mbu byabadde kufuna bwenkanya baana bali abana bokka. Eby'Onyumu byatulaze buli kimu kisoboka era kankomewo nkubuulire lwaki byatulaze nti buli kimu kisoboka era mu Uganda kikyasobokera ddala. Nnyongere n'okusomera biki gavumenti ya President Museveni ekisanja ekyomusanvu byetunuulidde tovaawo kiri akati ate ng'ennaku z'omwezi 30 bannaffe ab'e Kawempe community ne associates nammwe socialites associates mutulinda awo tugenda kubeera nammwe Kawempe ng'ennaku z'omwezi 30 Kingdom FM Kingdom TV ne CFC tujja kubeera kaawo tusambemu era kapiira mukulabanga nate twongera okunyweza omukwano gwaffe n'abawuliriza baffe n'abalabi baffe saako n'abagoberezi baffe bonna mu buweereza obwa Christianity Focus Ministries obukulemberwa omulabirizi Dr. David Livingstone Kiganda ne Pastor Cindy Kiganda. Ate emukono mutulindirire mu wiiki etandika eyo ey'ogw'omukaaga we watabaawo nkyukakyuka yonna nammwe tujja kubeerako nammwe eyo. Awo nno ke kasiki kaffe ak'amaanyi omanyi buli nsisinkano tubaako we tugenda mu ngeri ey'enjawulo. Twaliko ebulamu ewa mukwano gwange Muwanguzi ne tubeerako emukono wali mu Ntaawo era nawo twaliwoko ab'emukono ndooza nammwe mwakiraba. Kakati nno this time round tugenda kubeera side ziri mu ezeruwero mu Balyanaka gye tuli eyo era tujja kubaayo mu bulungi tulabe ng'ebintu byonna bitambula. Dennis nkubuuzaako mukwano gwange Luwero eyo saako ne meeya aliyo kyali wange Chris Jones bwe twayiribanga weebale kubeera nga nate ebintu obitambuliza ddala bulungi. Nakulabye mu katale awo nga meeya era ng'ebintu kyekyo bitambuliza ddala bulungi nga bwe wansuubiza. Nali simanyi nti olivaayo mu ndongo n'ogenda n'okulembera abantu ebintu ne bitambula. Akati twagala kubatwalako ku paalamenti tulabe omanyi olunaku olwaleero bagenda kubeera nga bakola kibalayira mu kulayira okusookera ddala olunaku olusooka. Jjukira bano bakulayira paka nga 15 naye tuli mu kugezaako okulaba nga tufuna ekifaananyi ekyo ekyokupalamenti era bwe kinaaba redde mukwano gwange Irene my producer atali mu tex ojja kuba nga onteekayo buteesi tulabe Sebugenyi Joseph watuuse n'okubeera nga atuleetera ekifaananyi ekyo okulaba butya okulayira bwe kugenda okuba nga kutambulamu mu ngeri emu oba endala. Naye nga nabadde nkyabategeeza nti gavumenti etunuulidde nnyo ku oil ne gas okulaba nga ku kisanja kino bibaako we bituuse eggwanga. Batunuulidde nnyo obusika butya bwe bugenda okuba nga bukwatibwamu okulaba nga President Museveni atulekera omuntu atajja kubeera nga ate adibaga ebyo ebikoleddwako. Kakati bagamba nti ebbula ly'emirimu mu bavubuka n'okulaba nga batondawo emirimu kigenda kutunuulirwa nnyo so nga ate bagenda kulaba nga batetenkanya ebbanja lino lye tulina n'okwongera okulaba nga gavumenti
eyongera okutambulira ku mulamwa nga teyuuga ebeere ng'eri stable, ebbanja balirowoozaako nnyo okulwana corruption oba obulyake n'enguzi. General Muhoozi kye yayise obubbi yagambye it's total robbery, it's not corruption now, it's total robbery. Era yagamba nti enguudo bazibawe ez'omu Kampala ziveemu ddire zikolebwe bulungi. Yawadde example y'oluguudo luli olwakoleddwa side ziri Bukoto Kisalosalo Bukoto eyo weewatyo waliyo oluguudo olubadde lukolebwa ab'amagye aba UPDF. Bagamba nti UPDF yalukoze bulungi nnyo era okusinza ku mawulire ge nalabye ku mitimbagano nga bagamba nti kino ayagala kusaba muzeeyi abawe enguudo zonna. So baagala nnyo okulwanyisa enguzi n'obulyake, bagenda kulwanyisa nnyo enguudo embi okulaba nti ziggwamu mu ggwanga n'okutereeza ebirala ebiddukanya eggwanga. Gamba nga any other infrastructure, gamba nga okuzimba Uganda Gauge Railway, okulaba nga oluguudo lw'eggaali lubuna buli wamu, n'okwongera okulaba nga abakozi aba gavumenti ate munnange nabo embeera yaabwe eyongerera ddala okulongooka. Mu kisanja kino batunuulidde okunafuyiza ddala obwavu mu bantu. Obwavu mu bantu nabo babutunuulidde nnyo, so nga ate batunuulidde okwongera okugatta abantu okwawamu n'okwongera okwekuba mu mmeeme, okusonyiwagana, baddemu bakwatagane bulungi n'eddembe ly'obuntu okulaba nga nate nalyo litunuulirwa nga teririnyiriddwa mu ngeri emu oba endala. Baagala okulaba nga ebyenfuna bikyukako nnyo kumpi mu buli maka, gabe nga gakyuseemuko ku byenfuna, buli maka gabe nga gayina progress mu byenfuna n'okugaggawala okw'enjawulo, so nga ate n'okutunuulira obukuumi n'obutebenkevu obw'eggwanga ne bannaffe abatwetoolodde region yonna nga bwetambula, n'okwongera okunyweza amateeka agatuluŋŋamya naddala nga tukolagana n'ensi eziri ebweru w'eggwanga, kwegamba mu lufutifuti kye wandigambye nti foreign policy oba foreign policies zigenda kusigala nga zitunuulirwa nnyo. So byebimu ku ebyo ebisuubirwa mu ngeri emu oba endala. Palamenti weba nga eri ready nga tusobola okufunayoko ku nteekateeka nga bwefaanana, musobola nayo okunteekayoko ne tulaba ebintu biyimiridde bitya era kiri kitya side ezeeyo, era okweteekateeka kuli kutya, baani abatuusewo baani abatannatuukawo, balina kujja n'abantu bameka, abantu baffe abawagizi balina tulindirawa, balina tulindira mu bisaawe eri mu makubo gaffe mu constituency zaffe, oba basobola okutununako e Kampala eri abo bonna abagenda okulayira naye nga muli bweru bwa Kampala Metropolitan, abalala mmwe n'abawagizi bakomawa. Ebyo byonna kikulu nnyo, naye nga bwe twongera okunoonya ekifaananyi kya palamenti nandisabye muntwaleko ku vibes ezabadde Kololo, tulabye bebweru w'ekkololo ki ekyabaddeyo, abantu embeera yabadde etya, obuwagizi bwabadde butya, era bana NRM enkyakyankya yabadde etya. Oluvannyuma lw'okukuba ebirayiro okuddamu okukulembera eggwanga ekisanja ekyomusanvu, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ayogeddeko eri eggwanga. Swear in the name of the Almighty God. Bagamba timusayi Museveni mumusobola bali ab'omu byalo abambala empale z'ebikondo wanti ani yabagamba timusayi Museveni mumusobola bali ab'omu byalo abambala empale z'ebikondo. Olwaleero omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Tibuhabulwa lwalayiziddwa ku kisanja ekyomusanvu kye yawangula juzi mu kalulu ka bonna akaakubwa ku ntandikwa y'omwaka guno. Ekisaawe ky'ameefuga ekkolole wabadde emikolo kyasiigiddwa mu langi z'ekibiina ky'NRM enjeru n'eya kyenvu. Mu budde bw'okumakya enguudo zonna eziyita okumpi n'okwetooloola ekisaawe tekubadde bidduka biri awo okuggyako abantu ababadde boolekera ekisaawe era nga bangi babadde banekaanekanye mu langi z'ekibiina ky'NRM.
Emmotoka z'obadde olaba zibaddeko abawagizi b'NRM ababadde bakoolobya ennyimba eziraga nti okulayira kwa ssentebe w'ekibiina kino kubadde kutuuse. Ku nguudo era kubaddeko bbandi ezibadde zikuba ennyimba ezisusuta omukulembeze w'eggwanga. Abamu ku bantu betwogeddeko nabo batutegeezezza nti ekibaleese kwe kubaawo ng'abasaale era n'okukakasiza ddala ng'omukulembeze gwe baalonda alayizibwa. Omukulembeze w'eggwanga mwagazi w'abantu era muntu w'abantu. Kino kye kikulaga nti mu luguudo luno lukulaga nti luboozerwa abantu olw'okuba mwagalwa waffe. Empira bulungi n'omukulembeze z'omu ku balwanyi b'ekyana mu Gumba. Twali muziko ne muzeeyi tuzonga tusengula mpaka. Ajje afuge Uganda kubanga we twali wali wabi nnyo. Muzeeyi weebale kuwooma kaka bukadde. Muzeeyi weebale kuwooma. Muzeeyi owooma kitegedde n'olwaleero nti owooma. Olinga bebi ayakazaalibwa. Papa tofaayo. Kubanga emirembe gye tulina ndi musajja aliko obulemu naye nina emirembe mingi nnyo mu Uganda eno gyendabya nti abalema naffe tulina ddoboozi abavubuka abakyala. Omukolo guno n'abato tebagutumiddwa kubanga wakati mu kuyitaayita tusanze abaana nga boolekera omukolo nga nabo baagwejagidde. Tusaba Pulezidenti Museveni ebyobululu abijjewo, ebyokwesimbawo abijjewo afuge bufuzi kuba abantu bakyamwagala. Teri mukulembeze agenda kulembera ggwanga nga Pulezidenti Museveni. Pulezidenti waffe awangudde kati tulayiza Pulezidenti omupya kisanja ekipya ssaawa eno. Wadde ng'obudde bubadde bwa kumakya ekisaawe kibadde kijjudde nnyo era abantu abamu balabiddwa nga bayimiridde okusobola okulaba ebigenda mu maaso munda. Entimbe buli bamu wano bateekawo entimbe netulabiraawo kwagala kwe kutusumbuwa. Tulagiro strike kya muzeeyi tubuzaabuza abanne okwaba muzeeyi kyova tugenzeyo dda waggale naye tumwagala muzeeyi. Batuganye okuyingira twakedde wano ssaawa 11 batuganye okuyingira lwaki otulaba tuli bakyala abeekolere naye tetuliramu muzeeyi tumwagala nnyo. Batuganye okugenda okufuka eri wali ekyawo tebatungiriza gendayo ebyokwerinda ku nguudo zonna eziyingira ekisaawe Kololo bibadde binywezeddwa gulugulu. Kabagahe Mary Rose ne Kyambadde Shadrack Joshua be bakusakidde eggulire lino ku lwa KTV Amalindirire. Kale ebyo bye byabadde Kololo buggumu lya kulayira era ndowooza obalabye baatindizza eggendo abasinga obungi era n'abalemereddwa ndowooza wabawulidde nga boogera ku ky'okulemererwa. Kakati okulayira okwo nga tukuvuddeko ebisigalidde biri eri abo abaateekebwa mu ntebe mu steering okulaba nga nate ebintu byongera okutambula. Awataali bwenkanya tusaba kkooti zikozese amaanyi gaazo n'obuyinza bwazo ate mukolagane bulungi n'ebitongole ebivunaanyizibwa gamba ng'ebya education bwe kuba nga emisango gya byanjigiriza bye byaleeta obuzibu oba ebitongole nga ekya electoral commission bwe kiba nga bintu tebaalonda bulungi ekyeducation bwe kuba nga byanjigiriza abantu basobole okufuna obwenkanya abantu babeere nga bakiikirirwa abantu abo bennyini abatuufu be basobola okulonda
tuleme kubapatiikako nnyo bantu be batalonze. Omanyi bw'opatiika ennyo abantu ku bantu be batalonze, naddala ba MP, bakansalazi n'abalala, kansala ogenda okumulaba ng'abuusa agenze bweru wa ggwanga. Oyo n'omanya nti abantu yabakuba kimmooni era teyali mutuufu wadde okukola ki, okulondebwa wadde okulayira. Ogenda okulaba nga MP atya n'okugenda mu kitundu nga nti sibe tebaamulonda, ng'ayitamu na bujjambo kajjambo olukumuyita ku mikolo agenda waabali bokka abaamulonda. Era ba MP muyina omuzo egwo n'erwengo gye guli ebukomansimbi nabaddeyokko jjo lwonna neetoolodde ebyalo bingi. Muyina omuze oguwambu abaabalonde abaakola ki abaabanoonyeza akalulu. Muntu emmwanyi muziwe gundi oli eyatulonde ye yasinga okutuwagira. Awo toba mukulembeze mulungi, okitegeera oba okuzza obubbi. Kati gwe wonoowaako abamu bano olwo abalala bo bakole batya. Kati olaba ne bano bwe bajja okwegomba ebyabali bagende babibbeyo bubbi. Balansinga kamukamu gwe muganda, tandika ku kyalo kimu kiveeko genda ku kyalo ekirala, ate wabali abateeketeeka obulungi. Waliwo omuntu omulala nga yakuwagira naye nga tateeseteese byakulima, teyeeteese kulaba ng'agenda mu nnimiro. Oluli yayinza okuba yakuwagira ng'akwagala bwagazi, ate gwe omupatiikako emmwanyi, omupatiikako ebintu. So nabisanze nnyo erwenge eyo, Sembabule n'empitira eyo mu baddeezi n'awalala. Namugga ng'awanda muliro, abawagizi ba Namugga bali eyo bawanda muliro. Honorable Namugga bagamba nedda, era nayiseeyo nga bateekateeka kumulayiza mu maka ge. Tebampita ow'olugambo naye nze nayiseeyo nga nabo bagamba tugenda teekateeka okulayira kw'omuntu waffe, ffe era twagala alayire tumanye nti ye waffe yagenda otukulembera. Kati n'ebyo tebikola. Mugende mu kkooti, ekkooti esalewo ani agenda okuba omutuufu, kubanga ebyo bye mukola tebyongera kukyayisa bantu, kuleetawo njawukana mu kitundu. So nga ate enkulaakulana etandikira ku bantu ba mu kitundu ekyo. So ndowooza nti abakulembeze muli basaale nnyo okukkakkanya abantu bammwe okutegeka okulayira, ate ng'eno nayo waliyo MP agenda okulayira, kyongera okuleeta enjawukana n'olukonko mu bantu baffe ab'omu byalo ebyo ng'ate bandibadde batambulira ddala bulungi. Badde Azikitunzi bwentyo bwe ntambudde mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri era bwe ndabise. Katugende nate mu mikwano gyaffe abazan Pashuas Prayer Mountain abalina okulayira mwenna tubagaliza akaseera akalungi. Kozi kanyongera okubajjukiza nti wiiki tuli mu ya mukyusabulamu. Wiiki kakyusabulamu eno bulamu bwo tebujja kusigala kyekimu. Jangu mu services zaffe ez'enjawulo, abagenyi ab'enjawulo oba ababuulizi ab'amaanyi mwebali era bakukubuulira enjiri ya Mukama Katonda. Ssaawa 6 tubalinze mu lunch hour.